mbadde sirabangako Shanita namuyimba mu buntu bali black wewe nsoose ansuubire nti onooyongera okujjanga wano Katikkiro akyakola emirimu nsaba tuliziganye temumanyi anti nabagamba amawulire mbawo ebyo bimwagala okuwulira so temumanyi naye nga nsanyuse nnyo kubanga ndabikwa ekitiibwa omutima guno nabadde mperekeddeko muganda wange awolipo nensanga ndi mukyala muganda tesijjangako wano bwe gusoose nange ekyo it's a blessing and privilege okujja wano so era nga njagala okukubiriza ekindeese ekikulu ennyo nti tuweeyo twagala okulaga abantu nti Ssematimba talina byakoze abeera mu lipstick nakamakeup mpozi n'okwesiga ekizigo ky'abakyala byasobola so twafunye omwana ayagala okutukyusa atandikidde kuffe naye essaawa zino ebintu byakoze Ssematimba tabikola nk'ebbanga lyatudde mu ntebe taguliranga n'abantu ambulance wabula mugambe kwesiga kika lipshini ako nashanana so mugana wange mwami Ssematimba entebe teroja muke ojiwe ku baana abato bagenda tulabira tutulo tutandise okwambala gomasi tutandise okukyuka lwa muvubuka era kati anawunya n'abantu boyo Busiro South